Mukasera kano wetogerera ebibye bibisi birungi bibisi birungi yadda katsono eranga byasiba bikutuka ransonga abantu bakulembera abana ba ghetto basaze okubanga munnange bamusulawo buchaman wetogerera abana ba ghetto bamusuddewo eranga bo bagamba tachali president wawe owa ghetto tachaba kulembera nenga just remember it was last year ngo mwaka gugwa ko president wegwanga his excellency Yoweri Kaguta Museveni bweyavayo nabanga ati Kabuchamani okwegamba obubaka wandibaddenga obubaka yamutikko obubaka ebuterevu namutikko obukulembeze abenga akulembera abaana ba ghetto abenga bwati asobola okutuusa information eri president ransonga ye engeri gyali mu ghetto engeri gyali mwana wa ghetto abaana ba ghetto bayina engeri gye bamuliira munaye mu kaseera kano bamuliddemu olukwe era bwe batyo ne bamujja ku ntebe nga n'okumanya tamanya tamanyi entebe bagimukwakuddeko nga n'okumanya tamanyi ndoza nabo kati bagenda kuvunaanibwa gwa treason bajja batyo omukulembeze wewe ntebe ya ghetto ku ntebe yenga n'okumanya tachimanyiko but anyway ngenda kuba nkuwa kubana ba ghetto buterevu mukaseera kano nga basulawo buchaman eranga bamudinayinga okuddamu okuba kulembera nga ghetto president wawe bwe batyo ne basula n'okwerondera president omupya owa ghetto kankuwe kubana ba ghetto tuwulire ensonga eno tandika n'amanya amanya bampita muhindi abuntu ng'omukulembeze wa ghetto ezino njogedde emirundi mingi era nkuŋŋanyisa abaani emirundi egiwera Jogedde emirundi mingi era nkuŋŋanya emirundi egiwera ne bannamawulire we bali osegera buchaman yajja eno ne twogera naye osegera n'atusuubiza okubaako kyakolaki kulisimasi waneeno njagala mututwale ng'abantu abawamu kubaffe bato abaliwo osegera njagala mututwale ng'abantu abamu kubaffe bato abaliwo emirundi mingi nga njogera mu mawulire ga kamera naye nga sibaako na kyenzirirwamu tegera pulezidenti Museveni yakeera ku makya n'alonda buchaman nga omukulembeze wa ghetto zonna otegeera n'ayinza n'obbayeti yamanya mulimu gwamulondesa bamulondera ajja eno mu banene abalondebwa akalufu abato bakomanda tumwogere tugezeko mugambe ebituluma abitwale osegeera abeeko kyaleeta wabeerewo ebiterezebwa osegedde ssebo ekyamulema otegeera n'ajja eno ne tumunyonyola ebizibu byaffe byonna osegeera wabula ekiriwo bwe bukyayi n'okwekuba enkokola ng'otuuse wa buchaman first ekisookera ddala abaana abato bangi abali eno abaana balina emirimu gyabwe osegeera wabula ekibeerawo abakulembeze mutwetaaga mu biseera by'obululu nojja n'ogamba kati mwe tugenda bamukola emisubba ffe nate tukola misubba awa buli omu abeera n'omulimu gw'amanyi osegeera abaana bali bubi abaana baavu osegeera abaana bato kati bayonoonese nabo bennyini batandisa amasada ng'ate bato so yandiganywedde ng'alina kyakola buli wojja n'okwata omutw awo n'ogumpa era nja kunywa njagana mmira osegeera ate nga ndi muzadde abaana bazadde tewali nkyukakyuka bukyanga oli alonda ng'omukulembeze atukulira osegedde ssebo mutuyambeko sente muive muz'okuziwa nti mutuziwe gundi azitwaleyo sente ze wabeewo ekikolebwa tufune ku mirimu abaana bambalina ebitone byabwe tegeera bukya tetumugobye tumugobye buchaman kuba tewali kikolebwa oyagala nkabe bukabi musenyu tetwagala kyemirimu nekka tetwagala sente enkalu zakulya no tetwagala sente enkalu zakulya kino olwalero kituleese wano nti waliwo okulonda okwaliwo nga twayita mu ghetto ez'enjawulo tuyita ba army commanders abaki ab'enjawulo tugende magere waliwo okulonda mwalimu abafuganya baali bangi nti mu pulezidenti asobola okukwata sente n'aziwa omuntu omu akyategerera awantu oluusi ne watakolaki oli nadda ne sente n'azeekubya nazo mu kamera n'akolaki ddala omuntu oyo akwa impuresioni ki oba gwakuteekamu buvunanyizibwa ki ngaobona agamba nti mutuufu asobola okuyamba kuba kati lisenti waliwo kavidiyo akabaddewo akakasani mu kisaasira ngaakute sente azimaasa mu motoka oza this is mine bizenga y'omuntu so ffe kyetusaba bannaaye bamodoleta bonna abannamawulire bonna bonna buli muntu waali ng'osobola okununula ghetto twagala tugatte emikono tuyimuse ekigambo ghetto kuba ghetto mwe muva buli kimu kuba weyogera kigambo ghetto nebuse president agamba nti navaamu ghetto waba yavaamu ghetto lwaki talumirirwa ghetto bwenawudde nga ghetto zonna zekyanze nga bonna abaana bekalakasa bagobye buchaman president bweyajjayo okutegeera ku nsonga za ghetto ne baŋŋamba bo abaana ba ghetto balina president webeyagalirangako nange mwana tano wange ekintu kyona kirabe nga kituufu mista okitegedde naye ŋŋamba abaana temwekalakasa ne mbagamba temwekalakasa mutuleo mwekasokoso yeda kujamba saleko mbala nze njije balero abaana ba ghetto tulina embeera embi amesoke enkudo mbi tulina amasomero embeera gye tuwangalyamu amayumba mabi okiwulamugana n'emirimu tetulina